gworonda agenda mbwengula kuki gwetala mbwengula yetale Bannamukisa abasembyeyo okuwangula ebyasava bya Ssekukkulu mu kalulu ka Gabula ne Bukedde balondeddwa enkya ya leero ku kitebe kya Vision Group etwala ne Bukedde Family mu industrial area. Omuwanguzi wa fasose bamuyita Second Ronald Sozi ali ku 0-7-2-6-12-35. Kakati ono agenda kwebongera mu bbanga Second Ronald dakika 3 ngali mu bbanga ngakiwedde Ssekukkulu Yunus Orikuno tumusa munana biri chinana musatu kaga munana chinana mukaga Ssekukkulu Yunus nakuzo mweza biri musatu nunambu Kamoga Joseph inamba ye ni 0752 kaga mwemu na satu mubiri 17 Kamoga Joseph oline mbusi Abalonzo obululu buno bakulembeddwa mwakulira TV za Vision Group Mark Walungama n'abakozi ba Bukedde TV abalala Walungama akutte obululu bwaba abawangudde tiketi y'ennyonyi okuva mu kampuni ya Eagle Air nga bano bagenda kutambulirako mu nnyonyi okumala eddakiika 3 okwetooloola ekibuga Kampala n'emirirwano kale nnyo mutwalawo just kwebonga y'anama ye agamba pilot katuwete ng'aweta kati nkoye tuddeyo Ate Daniel Segawa, yawangudde amatalo okuva mu Lighting City Deco Limited, ag'obukadde omwenda nga naye wafuka kwa sibu olunaku olw'enkya. Erinnya owandika nga Segawa Daniel. Segawa, yennyini Segawa Daniel. Segawa Daniel. Enamba, esimu, noti 7-2-3-5-4-9 noti mukaaga. Walunga masimi abantu oro kuwagira Bukedde Family era nabagaliza mazali bwa Mukama wa famalunje. Abozo mukisa guno wakulisa okutuwa kunaku enkulu n'okubagaliza omwaka Mu bintu ebigenda okwewa abantu kuliko enkoko za Yuga Chick, ebizigo bya Movit, amatalo okuva mu Lighting City ya Ndiko Limited, engano ya Kaswa, esigiri okuva mu Sesa, embuzi, ennyama kilo 5-5, tiketi z'ennyonyi, n'amaziga Delta, era nga buli awangudde mu kalulu kano, osabibwa okujja ku kitebe kya Vision Group olunaku olw'enkya, ku ssaawa emu ey'okumakya, otwala ebirabo byo. Towera birabo bino nanga abiri mu ssatu wano ku Vision Group okulira n'ekibangizi kya bannamakolero atamanyiwo. Habat Kavma, yakusakide gulire lino, Kurokede TV1.